Banachewa benja ulo kufama wanga katolika mu. Ngabali uamuna wakulembeze kumitendele jenja ulo. Baku ngani de kusetende kwe makere. Okwefu mitiriza kudembele obuntu. Nebivirako okuliri njirira. Bano basinzi deno. Nibasawa wakulembeze kumitendele jenja ulo. Okuteka wenteka tekezi gata bantu. Yadde baba wakana mbia ufuzi. Nenzikiriza zaabwe. Okulwanyisa ebivirako obutabanguko. Eri abakulembeze tubakubiriza okubeera nga musawo ez'enteekateeka ezikumira abantu awamu nga za mirembe so si kuteekawo nteekateeka zaawula mu bantu olw'ebyobufuzi oba ebyaddiini nedda ebyo byawula abantu tebibakuumira wamu bwetuba tetukuumidde wamu bantu tesobola kuba na mirembe so mbasaba tubeere nga tukuumira wamu abantu okuyita mu kubeera nga tusawo emirembe abantu gye bawanga. Akulembera avubuka mu kitongole kya HWPL Milton Mukisa agamba nti abantu nabo basanye okwewala enjawukana eno nga n'abakulembeze bwe bakola ogwabwe. So leero nga tuzze wano omusingi gwe gumu kubeera nga tujjukiza abantu nti awatali mirembe tetusobola kulankulana era we wamu tetusobola kubeera nga tubeera abantu abeesimbu mu nsi yaffe. Enteekateeka z'ogerwako okusinziira ku Milton zisanye okubanga entabiro yaazo byankulaakulana. Era nga abavubuka basobozebwa okubataasa okukozesebwa bannakigwanyizi okutuukiririza ebigendererwa byabwe. Okuyita mwezo enteekateeka ez'enjawulo naddala ezigatira abavubuka awamu ez'enteekateeka ezibayamba okubeera nga beezimba okubeera nga babeera abantu abali bize so si ezo ezigenda okubeera nga zibaleetera okubeera abo abasobola okukozesebwa abantu abaagala okutuukiriza ebyo ebiruubirirwa byabwe ebitali bya mirembe. Avuka na delabali mbitundu byenzigotta baweredwa gabwa okuwala okukozesa ebiragalagala nga balowooza nti bye bisobola okuba malako ennaku ne bayonka obutaaba wabula balina okwenyigira mu bulimu obutonotono okuddabulula obulamu bwabwe. Tukiriza abavubuka balekerawo ebiragalalagala balekerawo okulwana bakwatagane mu mirembe wadde embeera mbi ne basobola okubeera ne bakola eky'omugaso mu ghetto. Ije tubeera fe twasoka kubeera ngaba nga mugete eyo je tukulidde ng'embeera mbi ne tukwata mpola tugenda tukyusa emirembe n'abantu bonna bavuuka okubeera nga bakola ebintu ebyetagisa okukola nga tebali mu kulwana kutemagana na kulaba nga balina emirembe mu mbeera gye babeeramu. Abaagala okubaako emirimu gye betandikirawo wabula nga tebalina ntandikibwa bo bakubiriziddwa okwettanira enteekateeka za gavumenti z'ebyenkulaakulana okufuna entandikwa. Waliwo pulogulaamu za gavumenti eziriwo ng'ez'emyoga, Paris Development Model, Commercialization of Agriculture, bazeejumbiremu basobole okufuna obuyambi obunaabasobozesa okutandikako bizinesi ezaabwe. Ggwanga esakiddwa Paul Mugaba ku lw'amasukulu.